ekirabika wiki ya mukisa abatalina mukisa ebamanyi the week has started with blessings from several artists most especially abayimbi naddala bano emisayi emito owiiki batandise na blessings tuwetu akamala okwogera ku Victor Cruz nebyafunye ate Baby Gloria navaayo nayanjula eggaali ntegeza enziga emuwereddwa tetwogedde enziga ewevudde wabula agenze ku page ye Baby Gloria Music natugamba nti Team Glosh how are you I have a lot to be grateful for banange and oh the other good news is God surprised me with this chibaby that I'm leaning on without God we wouldn't be there also the love you show me I appreciate natekako nekyokusabira Corinthians 10:31 nebigenderako nasinze omukama ono omukyala ndoza yomu kuwa yibi ya waso kubira wa serebu nga bato okubira nga achayi mabuli obu yibi yesu wa yagalaba na bato ya wujimba akuli dembula mbo wa serebu iti mfeku wana wa fresh kid wana benda kuzino o ya mazemi ya kaje jionanga serebu bado wana wazini wa msanga mzazimu chintu omuwano ono okumanya ali blessed obulamu nga akula mama wa itatode wa school fees sendeza zunazona kwa asomede banafa ba company ya Movit Movit products ngabaita mbizigo bibi bakole baita Movit herbal jelly Movit herbal soap nebisigade bamkwasa koto kitimamuga malanga anga wano ebizigo bya for promoting fetu kuwerere libamuwerera era kuze nebizigo bya Movit okuva mbutowe buli kalango ka Movit herbal products yabadenga kakola baje ba developing abo developing ne bakachusa tikati atuse ku miaka wejiti ngachuka atuse ku miaka wejiti ngachuka so omwana ono abadde so blessed obulamu bwe bonna abadde ng'ayimba abadde ng'akola ebintu bye ati akuza ali almost 19 to 20 years waali awo mpolampola y'omwala ono Baby Gloria asobodde okubanga avaamu omuntu ddala obuvunanyizibwa kale nno bwekitu bwe kiri bwe bulinyoka nga mutugoberera nsuubira muli bulungi